Mugechiro chalero, Banalukarara bakubye parlamenti, aba bodaboda basatira, kamilioni wakubite bya. Polisi mu Kampala n'emiriraano etandise okunoonyereza ku byulirwa nti waliwo abagoba ba bodaboda babiri abawambiddwa abantu batannamanyika. Abodaboda mu bitundu ebimu mu Kampala bagamba nti emitima gizzeemu okubeewuuba olw'abannaabo ababuzibwawo. Mu bitundu ebyewandegeya wano mu Kampala bodaboda basattira olwa munnaabwe gwe bagamba nti yawambiddwa abantu be batamanyi mu kiro ekyakeseza leero. Bagamba nti munnaabwe ono Tebere Samuel akawungeezi k'eggulo yabadde ku mirimu gye ng'asaabaza abantu batannamanyika gye baavudde ne bamuyimiriza ekyaddiridde kumukuba ku mmotoka ne bamutwala etamanyiddwa. Nyina w'omuvubuka oyo yawambiddwa ayitibwa Loi Kemia awanjagidde gavumenti emutaasi bamuddize mutabani we. Uganda waffe wadde bukolobero bingi nnyo naye Uganda waffe tetulina kifo ekirala yetunaalagamu Mukama tuyambe atusaasire abakwatako banfunirako ki omwana wange. Sina bigambo bingi yowe sobola kwogera, nsaba musabi munyambe ku mwana wange. Omwana nga alumye nnyo olw'ensonga ndabyanga muganda wange, ndabiranga tata wange, nafirwa tata nafirwa ki kata mwana abaana bange wenzala na sigala ndabiranga ki ndabiranga baganda bange. Kulira stage gye bakazaako erya Gibewanise wano wabadde akolera ayitibwa Piwachi Peter agambye nti banoonyesa munnaabwe batambudde obuya butuuse n'okubagwa ku ntumbwe n'etalabikako. Mulago kumochare ya KCCA tubawadde na kifaananyi ne banoonya taliwo ne bagamba tuyongereko imwa kukazorite ne tutuka kazorite ne tubanyonyole bagambe neda wano soke tugende mu ward shekenge ko mu ward ababa accident bafuna accident talabika ne bagambe tudeyo kumochara yachi ya mulago. Ngoje ko Tebere waliwo Muhammad Katongola abadde avugira ku bypass mu Lubiji gwe bagamba nti naye abuziddwa wiki ewedde. Sente waba bodaboda mu Kampala Maweje Frank agambye nti bamaze okwekubidde enduulu eri poliisi ebayambe. Northern bypass troops stage Mwami Katongole Muhamudu naye yabuziddwawo. Tusaba abebi okwerinda kamera weziri mutuyambe ka abantu abo ffe twabawadde dda ebibakwatako mutuyambe ka abantu abo tugenda kamera ku kamera abantu bafa abo tusobole okubazuula tetumanyi bani bababuzaawo. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano yeesigira agambye nti ensonga y'okubuza aba bodaboda abo bagitegedde era poliisi yakuginoonyerezaako. Obwakabaka bwa Buganda bweyanziza nnyo nnyini ensi Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II okukkiriza omwoleso gwa CBS Pewese okutegekerwa mu lubiri lwe olw'emmengo abantu be ne bafuna omukisa okwegazaanya n'okuyigira mu kifo ekigazi obulungi. Babadde alambuzibwa omwoleso gwa CBS Pewese Minister of Ninesba ku by'obulambuzi embiri obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa David Kyewalabye Male asimye nnyo CBS Pewese olw'enteekateeka ennungi kwe kunga abantu b'omutanda bulijjo okuyaayaanira okumanya. Njagala okwebaza abategesi b'omwoleso guno okubeera nti bakuteekedde mu kifo ekigazi obulungi. Wendaba nti abantu bangi basobodde okujja okwolesa ebintu byabwe nga beegazaanya watali kunyigiriza munne. Naye oboolyawo beera n'okuba nti ekifo kigazi ndaba nga abazze okwolesa bangi. Kulambula emidaala muno olaba nti omuntu asobola okuyiga. Olwekyo omwoleso guno ogulaze nti oluvannyuma lw'omuggalo lwebaguddewo nti abantu bandyagadde okwagala okuyaayaanira okuyiga. Bwe ndaba mbooleseza bangi bongeddemu ebintu bingi naye ate n'abazze okujjumbira kwennyininnyini abantu abazze okulaba nabo bangi. Nga ffe tulowooza nti mu bimu ku bisobola okutwala Buganda ku ntiko ebadde okubeera nti balina okunoonya okumanya ate nga payi tebasobola kumanya okujja nga bagenze eri abamanyi. Sobodde okulaba muno ebintu bye nali simanyi nti obaoliawo naffe tusobola bbiri maano mu Buganda. Mbaddeko awo mudaala nga balaga asobola okusimba apples. Apples tuzimanyi zibeera eri kigezi wali obunyogovu bane ziva ebweru. Labyemu ensaali enzungu enkere n'enzungu ebiri no katale ak'ettunzi wano nga tubigula nnyo mu katale. Olwekyo omwoleso guno osobodde okuzuula n'okuzaawula abantu bangi ab'ebika byonna okusobola okubeera nti tusobola okuyiga.
Mugezi wechibine chitaba subu sichika sita jisa sichito ya kunze basubuzi baneo kwea mbisangu mwole soguno kunoonye zebe ya maguzibi ya bubutale. Ataba funenobu kugumu kuongira umutindo kwebe bakola. Mwole soguno tegudanga kwa mabega. Gwe mukisa guno kwenye ni kwenja galo kutuwa alo kweba zenyo wanapeo sabo na mugwanga. Ntuwe unye bantu abe mfuna juwali sentono neba laze resilience. Obumalirivu okusigalanga balemerako n'abalala we balemereredwa abapewo sane bayitawo n'olwekyo kino kyonna kiva ku kulengererwa kwa Ssaabasajja Kabaka olukiikolwe olukulemberwa Katikkiro n'abalala bonna CBS Terefaina n'abalala buli omu ayongera okunyweza tulabe ng'abantu baffe tufunye essuubi branding yokka ekoleddwa mwaka guno ekulaga nti buli mwaka tugenda kusigalanga twongerako omutindo twongerako engeri gye tupaking ebintu byaffe fabata nikanga tupakinga mu biziru etunurange ye yali nyennyonyi batange mwebale nnyo mwebalire dala tubebaza neso kwebaza Ssaabasajja Kabaka wanga. Senkuru wa CBS Radio omukungu Michael Kawoya Mwebe yeye amyenti radio ya Kabaka ya kulafu bananga bwesobola okulaba nti ebanga wente kateka zikulakulanya abantu b'omutanda ate nakubitiza abantu b'amasomojo kwettanira ng'obwegasi erage magezi getuze tuwa abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna nti omuntu yenna bwoba n'otandika ku lugendo lw'enkulaakulana era n'endowooza ey'essuubi wekkiririzeemu ate tandika nekitonotono ate nga weeyambisa ebyo bikwetoolodde. Ekyokubiri olina okuyiga okukolagana ne banno bwegasi okutereka ensimbi okuwanyisa amagezi n'okukolera awamu era omwoleso guno gwatandikibwawo okuteekawo akatale akaawamu akaabanna peosa ate nga kakuŋŋaanya n'abantu abalala abatali mu peosa. Ebyo byonna binanga tugezaako okunyweza obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obw'okukolera awamu okutumbula obwegasi n'okulaba nti abantu be bonna bakulaakulanira awamu. Eyakulidde okuteekateeka omwoleso guno Ssooka Tumba agambye nti omwaka gujja 2023 omwoleso guno gwakutandika okuva nga mukaaga omwezi ogwokuna. Abolisiza ku mulundi guno beenyumiriza nnyo mu nteekateeka y'omwoleso. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mix akanzaali akawembaazo obuwoomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo eddekende. Bw'oloopa omusango ku poliisi, poliisi n'etefaayo. Ddembe lyo okwekubira enduulu nga munnamateeka Jody Mabaali bw'annyonnyola. Singa oloopa omuntu yenna ku poliisi naye poliisi n'ekubuzaabuza oba n'ekwatagana n'oligwe waloopye nga tayagala mutwala mu kkooti ate nga gweyagala agende mu kkooti asibibwe olw'ensobi ze yakoze, togenda ku poliisi ate kompleyininga, wabula ogenda ew'omukulu owa gavumenti akola ku misango gwe bayita state attorney oba resident state attorney. Eyo gy'ogenda ne weemulugunya, oyo omukulu weemulugunya kimukakatako okuwandiika ebbaluwa ku poliisi ng'ayita fayire eyo alabe obujulizi obuliko amanye n'ensonga lwaki fayire eyo tenaba mutuukako kutwala musango mu kkooti. Omuyimbi ow'erinnya Joseph Mayanja abangi gwe bamanyinga Jose Kamilioni ali mu kattu olw'obutalabikako mu kifo ekisanyukirwamu ekya Club Ambiance Bukesa wano mu Kampala mu kiro ekikeesezza olwaleero okuyimbira abadigisa abadde bakuŋŋaanye ku bikujjuko ebya Pasika. Nanyini Club Ambiance Joseph Chiyimba yeweze okuwala wala Kamilioni amukube mbuga z'amateeka olw'obutatuukiriza ndagaano. Kamilioni yajja n'angamba atuyimbira ku Easter tagalagana miliyoni nnya nitumuwako miliyoni bbiri natugambye ndola njo zifuna nga nze okuyimba twate tosaba musanvu tumugamba ng'olina ebivulu bingi n'agamba asaba musanvu nja kubaawo nga ntuuseewaawo kibuga bamulinze okuva ku ssaawa musanvu mpaka ssaawa 12 netwalikako naye obwo mulundi kati gwakusatu ng'akikola era abadde ajja atujjako ssente bwajja bagamba banaye mu nsonyi we nja kwetondera bawagizi bange era nga twalikako naye tondera bawagizi bange bonna nti bansonyi we naye Kamilioni yetu genda gera mu kkooti ndowooza enattawulula lw'amateeka n'attawulula kubanga kirabika nti nno kifuuse ndowooza oba kyakunyooma nze kulwa ndowenda kiise.
Wabula manager w'omuyimbi ono ategerekeseke lya Mutima yeetonze n'agamba nti tekyabadde kigenderere naye bafunye ebizibu ebiteebeereka. Nkwetondera bafanzi baffe bonna era twasabye mwami Kiyimba atuweyo olunaku olulala tuyimbire abantu. Tetwakikoze mu bugenderevu, tubadde tetwagala, naye obudde time emmotoka yayisa omupiira nga tuva e Kayunga. Obudde bwatulemeredde, tetwakikoze nti intentionally kyebatwagala kufiiriza ambiyansi, nti oba abawagizi baffe twagala okubanyiiza nno. So we did not do it in a bad way. We sorry about whatever happened yesterday. We're gonna make it next time. So we are waiting for the date. Travel check it, dako. Move on before we end nyenyenyo. Amauli da gebiya mizanyo. Mauli da gafaga chabasa pama. Gagano. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation kirangiridde abazannyi bataano abasunsuddwa okuvuganya ku ngule y'omuzannyo asinze banne okubaka mu liiga y'enywere ya sizoni 2022-2023. Bannatamiggo ba sizoni eno aba National Insurance Company balinako abazannyi babiri okuli Stella Oyela ne Margaret Baagala. KCCA yakutte ekifo ekyokubiri erinako omuzannyi omu Nora Lunkuse, ate abamakindye weeyonje yakutte ekifo ekyokusatu balina abazannyi babiri Asina Kabendera ne Shakira Nasaka. Omuwanguzi ku bazannyi bano waakulangirirwa nga 26 omwezi guno ku Hotel African era ku mukolo gwegumu bannantamegwa ba National Insurance Company bakwasibwa ekikopo kyabwe. Okulonda omuzannyi asinze ku butandisa olwaleero kujja kukomekerezebwa nga 25 omwezi guno. Mu ngeri y'emu, ku mukolo ogwo bannantamegwa ba liigi y'abasajja ba Kampala University n'abawanguzi ba liigi y'ekibinja ekyokubiri ekya Division 2 aba Greater Busia Netball Club bakwasibwa ekikopo kyabwe. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Parliament ya Somalia olwalire badde mu dduka era abakaba bunye emiwabo abasajja bakanywa musaya ba Al-Shabaab bwe bawulugumiza ebikompole by'okumukumu nga babyolekeza ekizimbe kya Parliament. Parliament ya Somalia ebadde etudde okuteesa ku nteekateeka z'okulonda basipiika ba Parliament eno yakutulwamu emirundi ebiri ento n'enkulu. Ekyokujjuza Parliament kikulu nnyo kubanga Parliament eno yalina okulonda omukulembeze eggwanga ng'ate enteekateeka eno ekandaaliridde nnyo. Babadde awo nga bakkaanya ku nnaku entuufu ez'okulonderako sipiika wabweru ebikompola ne bivuga ng'ebimu bikubye ku bizimbe ebiriraanye Parliament ebirala ne bikuba ebisenge bya Parliament. Mu kaseera akababaka batandise okusattira era ne balagirwa obutabaawo n'omwafuluma, kyokka ebikompola ebyo bikosezza abantu abawerako wabweru naye kitegerekese nti ku babaka mpaawo n'omwalumiziddwa. Bamutaseka abakabinja ka Al-Shabaab bamaze emyaka n'ebisibo nga batigomya gavumenti ya Somalia era beewaanye nti be bakubye ebikompola ebyo ku Parliament. E Somalia okulonda tekubeera kwa bonna, abakulu b'ebika be balonda ababaka ba Parliament olwo ababaka babalondeddwa ne balonda President. Banafe agesa wazino kangamalize mbufunze. Polisi mu Kampala n'emiriraano etandise okunoonyereza ku biwulirwa nti waliwo abagoba ba bodaboda babiri abawambiddwa abantu batannamanyika. Obwakabaka bwa Buganda buyanzisa nnyo nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka okukkiriza omwoleso gwa CBS Pewusa okutegekerwa mu Lubiri e Mengo abantu bene bafuna omukisa ogwegazaanya. Parliament ya Somalia leero ebadde mu dduka abaka ne babuna emiwabo abasajja bakanywa musaya ba Al-Shabaab bwe balugumiza ebikompola nga babyolekeza ekizimbe kya Parliament. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunda omuteregga.